Oli Kubokati TV. Lero, enchia, neruli. Bokati TV. Ok, wabala kubela mpozi ngate ouliriza. Gwalaba Bokati TV. Notu gobele la sharinga, sharinga. Wasobolo kubela mpozi ngate uinvitinga na wala. Bajiba advising kubela ngaba subscribinga. Tubela yeno. Abatu following abapya tubabuza komo wale kubela mpozi ngamwe tuwe yungako. Arim Lydia Ogambo tia. Sarah Shi Ogambo tia. Mwebali mwena tubalaba comments za mtuzifuna bulungi nyo. Mwala kubela ngamuntu joiningako. Atempo zisale alihusino gambotia nembuza kompoza atende ku Nachimera Esther. Kale unakuru wale late mpozi nkomiyo na mauli ya malala. Ngabu lijo na lagamo kwele nga matusa kama uli le. Batu wala ebintu vya NUP okuva ku ofisi. Nechi yembe na chune vachi ingia na vachi jayo vibajayo na vibagambi ebyo. Kati unakuru wale abana wibaku wata kuruna kuoro. Babade baino kwa pia ringa mkoti. Yelaba ze bali abana na mmukaga. Na imu nayo mula mzita sobode kubeda mpozi nga uliriza nsonga zaabwe. Ero kukakana gawa sindise kwa rimanda ya chitalia. Baba sindise yo. Baja kudange na kuzo mwezi abili mu bili November. Abili mu satu. Baino kudange na kuzo mwezi abili mu satu November. Ate mpozi mula mzita sobode kubeda nga ulira omusango gwabwe. So kati ye mbida elimu Uganda. Nenga anoru na kuruwa jo. Nakulazeka video nga mpozi abasirikale baja ebipande bya president bya president w'ekibiina kya NUP honorable Kyagulanyi nga babijja mu Kampala byonna byonna gye bibadde byawanikibwa bibadde ku makubo bibadde wa ku maduuka byonna babitise ne babitwala naye onako olwalera ate abaana bakoze ebipande ebirala ne babizzaako ku streets za Kampala nga bagamba bino byaffe fetu byeteramu ensimbi government teina kutugamba ko bino byaffe. Tosobola kujjawo bya Kyagulanyi n'olekawo bya Kaguta. Kati nno yembeera eri mu kibuga Kampala w'owulirira bino abaana bali mu kuzzaayo bipande. Nkuba yebasazeeko wenzijidde ku mpewo ng'enkuba etandise okubeera mpozi ng'ate etonnya yebasazeeko okubeera mpozi ng'ate bazzaawo ebintu ebyo byonna byabadde batutte ne weebuuza okwagala kuno abaana kuno bakujjawa kubanga tewaliwo sente Kyagulanyi z'abaana bano sente zikola ebipande ebyo ziba z'abaana abo. Tewali n'omwa bagambye nti Kyagulanyi yavuddeyo ayogereko nabo nti baba naye muzeeyi bipande nedda kitegeeza balina love eri omuntu waabwe kitegeeza balina okwagala eri omuntu waabwe bobanga ogamba nti kale waliwo engeri ya democracy buli mu mule kale exercising ekyayagala kubanga tulabye ku aneno abafulu figa bakoze bakola abasipapa bakoze bakola ababalamu bakoze bakola nenga bote bakwiwa ku mukono ni lwaki ataka wayakati nikano. Wanze ndabila dalakano akabina kan NUP kachari kato. Miezi satu. Na intu wala jibakatu wala mukaringa kemiaka enkaga. Chenela yoku chiminaja NUP. Njachigira agira nyaku zebra. Nti zebra wezalo mwana guayo tebe ila wawo mbwe muyonse. Aa. Teyonsa mwana. Gwe omwana oino kukuba. Kupa entulegezi singa zizali ya mnyo mchibinja. Kati omwana lulumu zala webati. Aino kuyimirirawo agobe nyina ayonsa bwatambula kati ye NUP nti kachali kato naye emigo gibaka kubye jijja kaya mandowozo kula kati kitegeza ebibiina ebinaddawo mu myaka egirijja n'abantu abalijjawo kubeera nga bagamba nti kati bagenda kuvuganya Kyagulanyi mutuufu bajja banga balina okubanga bese basimye omusingi ogumalira ddala omugumu kubanga miezi satu na yimku baje abasabulamu tutu baba kubaba zeno kana bakakazala kakafuru maleba oluvude we kati mu lubuto lwa nyina wako omusawo ekirira asose kakasuka ku ceiling ekirira akisalide makansa akisalide wakati awo nga kaje kaje ali watu anyway kansoke mba video yeno nga bana balenzi bazza ebipande mu kibuga Kampala olabe yekirie Kampala echo Bobby Wayne.
Uzamtegede ekifa e Uganda gowe na yagala updates ezikwatagana ku byobufuzi entertainment na wa wano woino kubisanga olwensonga nti tukuwa mawulire ngagaliko ne bites ngagaliko ne bifananyi goka nyinyi nolotegera dalachi ekidi mu Uganda ngateli ko nti obatu nyumya binyumya tukola biti ka video kalabi abana bagenda bekyawa nze nondoze wandi baddewo okugereziganya oba government nesoka neliko kunyigirize nya abana bano bagende mu kalulu mwalali hey okawangulire eyo oba bakawangule waberewe nteseganye nnungi kubanga tetwandi agadde tulwane nnyo machazi nti a government ina amanyi ne bana abana nabo bagamba bayina amanyi fena tukoze oja kwekanga nga basalumanya ne basalumanya bakafiride mu naye atera siru namwe aba involve nze mu mbere ne yokutabangula dembe kubanze bino mbira abiri tuwe ojagamba nti oli atabangula dembe ne na watajenzi jajojjaje omukwata mu mungeri atenga tolina na musango gwo muvunana kubanga abana mbalabe nga bali nyaka bangalinga bagenda bawera bagamba fete tufudde eyo mututwale okwambala t-shirt za red nga muina we musirikidde abayambala ebyambalo ebyamaje Machiba gambe ko mstole ya wedenti bucha mane bantu batandise okubera nga bakolinga for arrest abantu ba police eveyo ekwate babucha mane eveyo bakwate kubanga nabo bayine byambalo byamaji kati awe wali obuzibu baganda bange eyo yembera mutuyimiride wano mugwanga latu Uganda nkwebaza okubera mpozi ngate otulabo tufollowinga wale kubera mpozi ngo tusubscribinga wale kubera ngo tufollowinga wano wetubira na mawulire agakwatagana ku byobufuzi amawulire agakwatagana ne entertainment ate ne ebintu ebirala byonna otegedde kale yeyembera je tulimu bera bulungi bye bye bulungi oli ku Bokati TV lero enkya naluli Bokati TV